At least 3 civilians are dead and over 30 Muganda lwa sabiti ewedde waliwo bomu ezatulikira mu bitundu bye Kabalagala ne Nabweru. Erona kule gulo police ngaita mwogezi wayo mugwanga Fred Enanga yataddewo ekitabo kya bukadde 20 eriyo yanaba wa mawulire agakwata ku batujji bano nga police egamba nti bayekera ba ADF. Olwaliro polisi ya Nateete ngekulembedwa mu DPC asibi atalago butale wamu ne paka za taxi mu kitundu kya Nateete era alina ebiragiro byayisizza eri abaddukanya ebifo bino. Kumye olamu we n'abalukira no polisi we n'abira lyo kutukanya kusanga wakoze eki even loss of blood osobola okufa okuddukisiza omutokoto so ketuwe ku ekikino sija kuweka mawulire ebitundu ebimu zimaze okubaluka tetwagala kitukee wafe ate tuwoze manaye tetwabagamba twali tetumanyi no tuzze tubajjukize kwe mubimanyi kwejjukanya bwejjukanya mulina tv mulina radio mwabirabye DPC abadde awerekeddwako abakungu abalala mu byokwerinda nga batuuseeko mu butale okuli akeebusega Nateete Nalukolongo wamu ne paaka za taxi. Ono kimubuuseeko okusanga ng'abakulira obutale buno eky'okukebera abantu abayingira babivaako dda ng'obutale babuyingira nga bwe baagala ekintu ekisobola mu bw'abantu bano mu katyabaga. Okusinziira ku bino abantu ekintu okukebera naye n'ekintu okusinziira ku bino kale tugenda kwongera okwongera okusinziira ku bino okusinziira ku bino okusinziira ku bino naye nga ekyenjawulo ekirungi naku kino kisiki tetubadde tugikukebera bwaka. Ategeeza nti kino kyakoze okubagwako bugwe kikoze kubalaga nti obutujju bukyaliwo era nti balina okubeera obulindaala. DPC Sekalema bw'abuuzizza abakulembeze bano ekibagaana okukebera abantu abayingira mu butale ng'ate bamanyi bulungi embeera eri mu ggwanga omuwandiisi waabwe ku lukiiko lw'ebyokwerinda Amala James amuzzeemu nti babadde balowooza nti embeera atereera wabula ne beeyama okuddamu okugoberera ebiragiro buno buto. Bo abagoba ba taxi nabo bakkiriza nti babadde tebakyagobera biragiro byabaweebwa wabula kati bagenda kubitukiza buto. Okuddamu okukola nga bali mukola mu COVID okuteekawo security enkambwe tulina kukkiriza buli mutyana amala ayitawo tulina okuma okusooka okuba kyekimu nekkete enda eziri kali munda tezitalina nnyo mugaso baga kuzikkale. DPC Sekalema ategeeza nti kino akikoze ng'ajjukiza abantu ku byokwerinda n'okusingira ddala obutujju bwa bbomu era n'asaba abantu babulijjo okukolaganya omu nabo ebyokwerinda okusobola okulwanyisa ebikolwa eby'obutujju. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukuru.